Nate gwe mukwano gwaffe atugoberera updates okuva mu gwanga erya Democratic Republic of Congo ngabayekera aba M23 babafukide akayinja mu ngato abayekera bano aba M23 ngabagena maso n'okulwanagana n'abajasi aba FADC SADC Burundian soldiers Munusco n'ebibinja ebirala ebyabayekera ebyabegattako nga kuliko FDRL Wazalendo Mai Mai n'ebirala ebyenjawulo nga bano bonna bagatta amaanyi okulwanyisa abayekera bano aba M23 kakati wetwogerera abayekera bano aba M23 babafukidde ekizibu wetwogerera Munusco ekoze deployment endala eyingizaawo abajasi okuva mu ggwanga erya South Africa nga wetwogerera abajasi bano okuva mu ggwanga erya South Africa batuse mu DRC okulwanyisa abayekera bano aba M23 Munusco kumukutu gwawe ogwa X bavudde ne wapostinga ne wagamba nti due to the intensification of the M23 offensive and the continued deterioration of the security situation, the Munusco force is deploying South African elements of the FIB, its intervention brigade, to reinforce the Operation Springbok. Abakulu wano webatyo webagambye ne bagamba nti ke kaseera okulaba nti bayingizaawo ku magye amalala olw'ensonga nti M23 ebalemeredde. Ate oludda olulala mu kibuga waliwo okwekalakasa ng'okwekalakasa kuno abakulu bano bali mu kwekalakasa nga bagamba nti bakooye amawanga gano ag'abazungu agaaganidde ddala okubaako kye gakola ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Abeekalakasi bano beeyiye ku street nga bayimba bawoggana bagamba nti tukooye tuli mu kuyisibwa bubi abantu baffe bali mu kufa mu Eastern DR naye amawanga gano ageebweru gasirise geefuula nti tegalina kye galaba naye nga abantu bali mu kuttibwa. Abeekalakasi bano beeyiye mu kibuga ne bagenda maaso n'okuba nga bayimba ennyimba ez'okulaga ennaku gye bayitamu mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Poliisi ebaddewo ng'ekuuma abeekalakasi bano okulaba nti tewabaawo ekintu kyonna ekituukawo nga beekalakasa mu mirembe naye nga kw'okwekalakasa kukyagenda maaso abantu bongedde okulaga obutali bumativu.
abikarakasi bano bagamba nti abazungu bano balabe kigenda maso masisi buchuru banansi abegwanga area Democratic Republic of Congo bali mukutibwa bubi nyonyonyo wabula abazungu bano basirika busirisi nebefula abataina chebalaba nga jibuvudde ko wiki wedde banansi egwanga area Democratic Republic of Congo nadala abali mu kibuga Kinshasa beiwa ku nguudo nebekarakasa nebagenda maso nokubanga bawanula bendera ezaba zungu nga kuliko bendera ya America bendera ya Belgium era nga bakulu bano bajocha ne bajiyuzayuza ne bagamba nti bakoye jogo eri abantu bano bebali mu mabega w'ekitta bantu ekigenda maso mu Eastern Democratic Republic of Congo ng'okufa kukyagenda maso abantu bongedde okudduka maka gaabwe abasinga bali mu dduka bayingira sake we bagifuluma bayingira goma we bagifuluma bayingira ebibuga ebyenjawulo nga we babifuluma olw'okutya okungi n'obunkenke obuli mu Eastern Democratic Republic of Congo nga esawa yonna sake ewambibwa abayekera bano aba M23 atene kibuga ekya Goma nga deployment wetwogerera yamanyi mu bibuga bino nga abakulu bagena masono kuba nti bayiwa wa amagye mu buli nsonda okulaba nti balemesa abayekera aba M23 okuwamba ekibuga kino ebibuga bino ebya Sake ne Goma naye nga abayekera aba M23 gye buvudde ko nako regulo ba postinze ku mukutu gwawe omukulu ayo omwogezi w'ekibinja kino ekyabayekera Lawrence Kanyuka yavuddeyo n'agamba nti nasuubiza bannansi mu bibuga bino ebya Sake ne Goma n'agamba nti bagenda kujja babanunule bonga abayekera tebajja kuwanika bajja kulwana bajja kubalwanirira era bajja kubakuuma. Stay tuned and don't forget to subscribe.